Lutamaguzi bwe yavuddeyo n'ayogera ku nsonga ezimu. Omubaka alwanirira abantu Paulo Lutamaguzi Kasana. Abasajja ne bayungula abavubuka baabwe abamu baali bakola mu ofisi ya leader of opposition yao ku parliament. Naba defiant matini bani ne badda ku mikutu ne bavuba Lutamaguzi. Nga Lutamaguzi ababuulidde amazima era nga Lutamaguzi abagambye abamu Dr. Bedi Wanika ali mu bibiina bibiri. Dr. Bedi Wanika tazzangayo kaadi ye eya kibiina kye kiri wakiggalawo. Era weewulira nawe oli president mu mbeera zo. Lutamaguzi ne bamuyungulira abavubuka ku mikutu gy'e Masaka n'abalala badde bamulumbye ku CBS ku BBS ekiro ekikesezza olwaleero okumusaanyaawo. Era onalebo Lutamaguzi bye bino ebigambo bye yayogedde bimuvumisa. Njagala obiwulirize. Onalebo Lutamaguzi owulirira bino ali mbuzi bw'obutagambika oluvannyuma lw'okubeera nti ono munnaddi pya awedde emirimu naye ate nga byakola byonna bigatta ku kibiina ki National Unity Platform. Oluvannyuma lw'okubeera nti yeyasalawo ng'ayagala nkyukakyuka eby'ebibiina biri musanga mu Uganda empya. Mu kaseera kano bannabyabufuzi bonna baali basabiddwa nti waakiri basooke balwanirire Uganda enunulwe. Okussaawo ebibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo binaateekebwawo mu Uganda empya nga buli kibiina eky'ebyobufuzi kiweebwa ekitiibwa. Okwawukanako nakiriwo olwaleero nti ebibiina bingi weebiri naye tebyetengeredde. Bwe yatakkiriziganya na bali mu buyinza olwaleero tosobola kutambuza mirimu gya kibiina ne gigguka. N'olw'ensonga eyo Lutamaguzi yakiwuliriza n'agamba nti wadde ndi ku kadi ya DP naye ate ndabawo NUP ky'ekibiina ekigenda okununula eggwanga lino era byakola byonna bigatta ku kibiina ekyo. N'olw'ensonga eyo ate abalwana NUP egikuba ekigo nga obudde buno beeyita ba opposition bayunguliddeho Hon.LUttamaguzi Lutamaguzi amagye nga baagala okulaba nti bamusaanyaawo olw'ebyo ebikolwa byakola nti bo bava mu DP naye yennyini wa DP. Lwaki bo baagala okusaanyaawo obusaanya ate Lutamaguzi n'aba nga byakola bizimba buzimbi kwongera NUP mu maaso? Era onalebo Lutamaguzi bye bino ebigambo bye yayogedde bimuvumisa. Njagala obiwulirize bulungi kubanga wulira. Njagala message mugiwulire bulungi ng'etandika kuba we tulaga wazibu. Nze siri mu kusaaga. Ngenda kulwana entalo zino abala face mutyo zijja. Atabudde dipi ajiguze eguze nga bulijjo bw'abadde agikozesa nti nasale bedi ye. Atabudde UPC ajiguze eguze nga bw'agikozesa. Atabudde FDC nga bw'ejjawo olutalo olugirimu. Kati adidde ttiimu ze ezimu zyazanyanga najje emizannyo eno mu DP buroka mu DP buroka zaaleese ate zitabule mu NUP. Kati ffe broader picture yaffe eri mu kununula ggwanga mu bufeefufe buno bw'owulira obutonotono buguni Yesu akira akafooka nge waliwo akatunuulira obusiba bwoyita disitulikiti supremacy buguni bwayogera mu disitulikiti n'abeera wakya pulizi fe ekifaananyi kyaffe kitunuulira kununula ggwanga lyaffe. Kamuyita omwana yali atoganizinze Kyagulanyi Sentamu yatusanga nga tulinga endiga ezitaliiko mulunzi nga mumanyi dduru zammwe ze mwagobanga era ne kaakati abamu kyagoba dduru zammwe eri kati kubanga ekiseera kino buli omu yeetaaga munne. Ate abamu ku mmwe mufunye bingi mulidde mubwegedde mulinga Bayibuli wetera okwogera mu kitabo kya King Solomon. Omukyala oli agamba mbu omwana tumutememu. Mwe musazeewo okutukkira okununula kwaffe ku lw'okulya some of you. Ate nze kye nkugamba ebintu ebimu siteeti yebitaddemu amaanyi. N'olaba siteeti erina midiya zaayo zeekozesa nuupule kuba nuupu n'omubuuza nti nuupu katirayo fuuse lekitya. Olowooza ebibiina ebirala biri very peaceful.
waliwo ekibiina ekirala kibaddeko omukungu waakyo gwe bajjeeko biliyoni bbiri n'ekitundu ewaka ku baatodde. Inda kote kanagwaya akantu kano njagala kubanga wetulaga uliriza. Uliriza bulungi. Kakati video entufu etandise. Luttamaguzi kyayogeddeko waliwo abagamba Buganda ezimbye abakulembeze baayo n'ensonga za Buganda bazoogeddeko ddi mu Parliament. Era twagala obabuuza abalala bo nabo babukulembeze ba Buganda ababa bazze. Essaawa zino mission ebadde egenda okusula ekibiina kya National Unity Platform baagitaddemu biliyoni nnya. Era nga biliyoni nnya mubadde muli mu kusunaasuna buli media house mulabe ng'abakulembeze baffe baddamu ku nsonga ye Masaka. With due respect, tebagenda kubyogerako. Era ensonga Deputy President yajyogerako, ekyo kye yayogera kye kijja okukolebwa. Naye mmwe abaguddewo ekibiina kyammwe, abalowooza nti abaana b'Olivia Lutaaya abali mu makomera, abalowooza nti bamachete ya sini baliita Nabukenya abaafa, mmwe mugenda kufuna mu bufo bubaka bwa Parliament nga bangi muli myaka esatu, bangi obabuuza mubaddewo mu bisinde eby'enjawulo ne mutagala mu kino nodde eno mulinga mizozi, kikye mutadde ku tebo ya Bannayuganda okujjako okubeera n'ezifulaati, okujjako okubeera n'ebintu eby'enjawulo. Mwagala okusuula ekibiina kubanga mulina akasajja abamugamba DP yaffe DP yaffe, naye nga Mau abamwali mu lukwe olutwala Democratic Party. Njagala okulabula ababaka ba Parliament bengenda okusoma wano kubanga nze mbalaba era nkiraba kino mukivuga. Abamu mutiddo genda ku zi radio omulamwa guno nga mugutya nga muli mu kintu kiri you cannot defend your party. Abedi wani kankumanyi era script ngabo wajiwandika ne bannamwe biwayogera ku CBS waliwo mbaka bamuyita Kayondo we mukono na yene mumu wa script ajawandike. Mwafunye bana abavubuka abayaye dini saba mubalumbo w'ekitiibwa Kyagulanyi Robert Center kati video ntufu ketandike dini saba only the propaganda gwayogera. Njagala banne Uganda nsoke mba we message eno mujiwulirize bulungi kati dini saba lindako full story abayenda lindako waliwe tulage wazibu. Njagala kwanga omutima omunafu oyinza okutya naye bino ebintu abasajja balina kye babala nga bwe nzize mbagamba kati soko ulirize akantu kano akonalebo Luttamaguzi akalala kati bamutaddeko abasajja bamuvuma olukwa yayogedde amazima ulira. Bakunyigiriza genda okole ekibiina kyo oba si ekyo ddeyo mu kibiina kyo gye wava
tulabo wo sobolo kuyita wo kakati omusajja abatereredde wo mwe mutemu manye kyagula nyimwe gye yatujja. Yebyo n'ebigambo ebyaleetedde Hon.LUttamaguzi Lutamaguzi obuzibu. Bakugamba nti oluvannyuma lw'okuvaayo n'anaabira abantu bano mu maaso, bamunoonya, bamutaddeko bambega, abaagala okumukolako obulabe. Hon.LUttamaguzi Lutamaguzi avaayo ensonga n'azoogerako nga bwe ziri. Naye abakulu bano bo tebaagala muntu abagambako mazima. Asitoyogerako nga bakulaba ng'omulabe waabwe ayagala okubajja omugaati mu kamwa.